salam kino kimu ku bigambo bya sibirira abantu be yabaga ntaja ballakum mbebunya ta'maluna lidunya mutakabanidde nnyo dunya mukola butaweera butasamukono butasamuka wa antum turuzakuna fiha bighairi amalin songo kulya kwamwe ni Allah kubalabirira tasinzira ku kawufube gwe mutadde mu dunia simanyigo kukola sintu yozo abaliisa Allah oluliisa lwabaliisa olulabirira lwabalabirira tasinzira ku ani akozeseza manyi genkanaki alyoka mwe sente zijja mu manyi ga kozeseza oba ebyokulya alye ebisinzira ku manyi ge ekyokulabirako otunulira abasajja abazimbi fundi n'omuweereza gwe bayita poota ku bantu abo bombi asinga okukozesa amaanyi aba poota bafundikira fundi ate yagenda okusasula poota kyokka ngaera yafunye ekinene era fundi ate gwe oyinza okusasula igwe n'omuwa nyingi gwe newe wantona kati ampuliriza olw'ekitiibwa kigambo kino Isa alayhi salaamu akisibirira bantu be ajabalakum mbewuunya ta'maluna lidunya wa antum turzakuna fiha bighairi amalin mutakabanidde nnyo edduniya so nga mugabirirwa mu dduniya eno nga Allah tasinzira ku mirimu gye mukola wataraktum al-akhira nemwerabirira eddiini yammwe so nga wa antum la turzakuna fiha bighairi amalin ku nkomerero teri Allah gw'agenda kusasula kugabirira by'ataakola ebigambo byange saidiye nampuliriza akaseera k'obulamu okeetaaga kakozesa mu ddiini yo okusooka eswalayo bangi tusala tupapa tusala tusuubula tusala tukyala tusala tubanja tusala tuyomba n'abakyala abakyala basala bayomba n'ababbaabwe ebitegeeza eswala basinga obungi tetubimanyi eswala yo ogitiisa ne mu bantu ogiwulira ebigambo by'ofubutukamu naawe bikuswaza abantu obiwulira weewuunye nga bye weesibirira okusinkana nabyo Allah tabaraka wa taala bannanga omuntu agenda kwejjusa olunaku lwataasaala eswala yonna gye yayosa olwejjusa lwatagenda kwejjusa olunaku lwataagenda ku mulimu omuntu agenda kwejjusa eswala gye yayosa ramadhaani eno mmanyidde eddala bulungi nti eriyo atagisiibye ogenda kukabira ramadhaani eno obulamu bwo bwonna obusigadde naddala olunaku Allah bwali kujjulula emiranga n'ebiwoobe webigenda okutandikira ya ayatuha nafsu lmutmainna nsibirira buli yenna akyalina omutima nga gukyali mu nnyama guteetera irji'i ila rabbiki ke kaseera weekube mu mutima odde eri Allah weebuuze nti yantonda njagazaaki kyobanga okulembeza Allah agenda kukulwanguliza n'ebisigadde byonna tumwebaze Allah atuwadde obulamu nga bangi bali mu ttaka lowooza nnyo kawungeezi mayityoka erituuka awaka olowooze nnyo ku saa munaana nga mayityo bagikunguza bakkirira enkoowe bagende wammwe ebukoma nsimbi bagende wammwe kyannamukaaka sipiidi kwe zigendera ye sipiidi kwe zikomerawo abava okuzika nga bavuddeyo wallahi nga bakoleseeyo twanguwakudda obudde tetulina gwe genda omunyonyole Allah tabaraka wataala lwaki obadde tusaala twekuba emitima baganda bange tuteeketeeke byetugenda nabyo edduniya eno tugiriko kaseera enkomerero eri kumpi kituufu naye tomanyi yaddi nabbi sallallahualiwasallama yagamba nti buithtu ana wasaa kahataini ntumiddwa n'essaawa olunaku lw'enkomerero tuzze bulembwe ekigambo ekyo abaakiwulira baali tebasuubira nti nabbi bwafa sallallahualiwasallama wanaayita emyaka egiwera ekikumi ng'enkomerero tennatuuka naye tuli mu mwaka gwa 1438 nabbi yafa gwa 11 sallallahu alaihi wasallama mu ttaka yakamalamu emyaka 1427.